made the adjustment, yeah. At an old Davis funny at Tazibuako. Is that so Kasirye? Sitting out in with them. Oh, Jagalon, Jagalin, Gabwene, Yagala. So sing up, Gabwene, Yagala. Mama. Ebigambo ebirungi bwe bityo byayogeddwa omukyala ogw'amaaso amalungi ate nga yasoma gwamuyita Christine Nanyonjo yagenze n'omusajja omuggumivu omanyi nti yalese Dr. Andrew Kasirye. Bakoze kwanjira okulungi wali eri ekyawakadde bannange ne banyuma ne batunyumiza omukwano gwabwe engeri gye gwatandikamu yangamba nti yali this loving the caring beautiful down to earth omusajja yatutta ebirabo nga bingi ate nga biggumivu byonna tuyisa mu programu y'okwanjira n'embaga ku sande saa zigenda kuwera 11 mpaka emu wano ku delta tv kikole nange sharita mazima wanvu mami eyakolamu jagalon jagalenga bwe weyagala so singa kwe bwe weyagala silinga buli buzami Waku Dota TV nga chua gidoa MTN Momopay Yengiri nyangu yoku sasula Nyiga stachi kumikaga mutano stasa to hash Obo kwa zese MTN Momo app Tewitaga sente nkaru MTN Momopay Yesigika iranga ya abuerere Momo from MTN